Ekitofu kiri nti sisobola kumulekawo. Sirina gwe nsobola kumulekera. Namwagala nga mukyala mulamu mulungi mulungi alwalidde wange. So kati sirina gwe nsobola kumutwalira ng'afaanana bw'atyo. Oba oli awo singa maama maama amunzaalira singa abadde akyaliwo nga teyafa ye yandibadde bwe twandibadde tukwasaganya ensonga y'omulwadde ono kubanga maama omulungi aba alina okujjanjaba omwana we naye okuva maama lwe yafa ne nkizuula nti ate nina okumwagala ennyo okusingawo olw'ensonga nti omuntu bw'aviirwako maama okuleka ng'oli tategeera maama kubanga maama y'atategeera mwana naye abantu abo ababiri maama bw'aba ategeera omwana nga n'omwana ategeera maama temuyina bwe kwegamba tosobola kumulekawo era mu mbeera eno eyaffe ebiseera ebisinga w'olwala bakuzaayeeka ne bakuwa maama wakujjanjaba oba oli musajja mukulu oba oli mukazi mukulu so mukyalawo talina maama maama talina maama kati olw'ensonga y'okuba nti talina maama kati ate awo nasalawo okumwagala ennyo nsoseewo It is the final channel, Be in the Know. Nga bulijjo tubeerawo okuba nga tubawa emboozi ez'enjawulo ezitambula mu ggwanga, mu ngeri ya mawulire, mu mbeera zaffe ez'obuntu. Era ndowooza twatandise segment gye bayita Life Stories. Emabegako awo twabalaze omuwala Sandra eyatomerwa n'akutukako amagulu. Tuli basanyufu obeebaza mwenna mwenna abamuyambye era mwatongedde amaanyi. Temujjanga okoje akyetaaga obuyambi. Naye olunaku olwaleero ate tulina omuntu omulala Senkomi Geoffrey. Tulina omuntu omulala era nga story nagirabye ku Spark kwe nagijje ne ndaba omusajja alina omutima ogutasangika. So ne ngamba nga ye mwayambye olingira emuze muyamba wano ku final channel ne mbasaba omwami ono naye mumuyambe. Mu mbeera gy'ayitamu olw'ekikolwa kyennyinza okuyita ekyobuzira ekitasangika mu bantu ba leero mulabyeko awo ebifaananyi eby'omukyala omulwadde ngenda musaba asooke ababuuzeeko se webuuzeeko neyanziza nnyo neyanzeege abandaba sawundi emala obanyambuseeko neyanziza nnyo neyanzeege abandaba Ku final channel. Amanya nze Senkomi Geoffrey. Okuva wano e Nansana. Ndi ne mukyala wange Sylvia Nakato. Olwaleero omulwadde. Twavudde mu ddwaliro e Mulago. Ne tukomawo ewaka. Yogera. Twavudde mu ddwaliro e Mulago. Ne tukomawo ewaka. Okusobola okufunira ewaka obujjanjabi olw'ensonga nti omukyala wange ono obulwadde bumugonzezza yafuna pressure ng'alina olubuto lwali lwa myezi ena ne lumutawaanya n'asesema n'abeera nga tali mu mbeera nnungi yalwala nnyo n'atuuka okuggwamu omusaayi ne bamuteekako yunisi nnya twagenda okulaba ng'embeera eganye okutereera olwo nno mu gwokusatu ne tugenda e Kawempe bwe twatuuka e Kawempe ne tumalayo ekiseera olubuto bwe lwaweza emyezi mukaaga ne baagala okumulongoosa ate pressure n'erinnya kati awo e Kawempe ne bakizuula nti tebajja kusobola kumulongoosa olw'ensonga nti omusaayi gwe gwali mutono ate nga e Kawempe baali tebalina musaayi so ate mu ngeri endala omwana eyali mu lubuto eyali yaakaweza emyezi mukaaga baali tebalina byuma bisobola kumukuuma nga mulamu ne basalawo mukulu byonnyonnyola e Kawempe baali tebalina musaayi Kawempe dwaliro lya gavumenti eringa rifaalo yeringa Mulago gye baakutulamu wakati wa Kawempe ne Kiruddu Mulago eno eyali wano e Mulago baakugamba tebalina musaayi bangamba tebalina musaayi guyinza okuba gwali guyinza okuba gujja naye mu kiseera ekyo mu kiseera ekyomulongoosa baali tebaguyina kaakati ne batusindika mu specialized hospital eddwaliro ly'abakyala e Mulago eryo Mulago lino eppya eryo Mulago eppya
So iyo twatuukayo mu gwokuna nga asatu mu lumu ne tubeerayo naye omukyala yagenda nga atereera nga baagala okumulongoosa ate pressure ne ziddamu ne zirinnya kakati we baali bagenda okumulongooseza ate twesanga nga we pressure we yakkakkanira abasawo ne baagala okumulongoosa ate awo nichu gye baliriramu abaana abatannatuuka ate yo yali ejjudde ne basalawo basooke bagumiikirize kakati ate wakati mu kugumiikiriza n'atereera kati waterera ne tutwala waawe ekiseera ekiseera ekyaddala paka lwe yatuuka ekiseera olubuto ne lukula nga lubuzaayo wiiki ssatu kakati ate naye we lwali lukuze yaggwamu amaanyi n'anafuwa ne bamuteekamu akaseka ako akomwaliira naye kennyini yali asobola okutuula nga takyasobola kutuula kakati awo ne bagamba kabagende bamulongoose kakati nze namuvuga ku kitanda navuga ekitanda ne tukkirira mu lifuti paka ku theatre era nze namusitula okumujja ku kitanda kwe yali abeera nga mulwadde ne muteeka ku kitanda ekyali kigendo gye baali bagenda omutwalirako mu theatre ne musiibula ennaku z'omwezi 13 ogwokutaano ne musiibula zaali ssaawa nga 10 ne mugamba tugenda zaala omwana owookubiri naye guma nga kyembadde njagala okukubuuza kuba wano ku bifaananyi bye ndaba mukyala munene mukyala w'amaanyi agumidde naye kati embeera gy'alimu aweddewo nababadde ngenda kukubuuza mulinayoko ku mwana oba yali first born tuyina abaana babiri abalala omu wa myaka etaano omulala wa myezi esatu n'ekitundu beba abaana betulina akati we baali awo ng'ennaku z'omwezi 13 nga bagenda omulongoosa gwe gw'omulundi gwe nasembayo okwogera naye nga musiibula naye weewaawo olulimi lwa lwali terukyasobola kusituka kwogera bigambo bituufu naye byonna ebyaliwo yalinga abitegeera bwe batyo ne bamutwala mu theatre ne bankubira essimu oluvannyuma lw'essaawa nenono omwana ne bangamba omukyala atasobodde kuddangulu bulungi atwaliddwa mu ICU bwe tutyo netubeera n'omu ne bangamba omwana waakugabirira siwa nichu siwa byuma nensanyuka netubeera n'omwana kati ye n'atwalibwa mu ICU kati mu ICU eyo yamalayo ennaku 40 mu lumu naye ekituufu kiri nti yali mu koma eri eyaddala nga tasobola kutemya teyeenyeenya ne bw'omukwatako ne bw'omukyusa tatunula ng'omuntu owa bulijjo kakati bwe twavaayo mu ICU ne batusindika emulago mu ddwaliro eppya erya mulago ne tugenda mu fobbi naye nno mu fobbi gye tumaze ekiseera era ono afunidde improvement ebimu ku byatutwala mu fobbi kwe kukola CT scan okumukebera nti stroke waaba yafuna stroke yamukosa bitundu ki kitegeeza nga twali tulina okufuna CT scan bategere stroke kika ki eyali emusumbuwa bwe tutyo ne tukituukako ekyo era ne bakitegeera ne tutandika okufuna obujjanjabi n'ate mu ngeri emu oba endala mu woodi eyo twali tusisinkana ba physio abasobola okumukozesa exercise weewaawo yali munafu nnyo nga teyeetaaga exercise olw'okuba nti nno yali ayina amabwa bed showers ate mu kiseera kye kimu nga munafu ekisusse so kakati we waayitawo ekiseera kya wiiki emu nga tutuuse mu mulago omupya omu ku dokita n'angamba nti mukyalawo ayina dead brain ekyasinga okunkola obubi ne nzigwiramu ddala amaanyi n'embeera nga sikyayagala kumuliisadde okumunywesa naye bambeerako nnyo nga baagala tukole CT scan bwe ntyo mukama nampa omukisa ne nfuna ssente nekola CT scan ate ne bakizuula nti obwongo bulamu nnyo talinaako yadde ekizibu kyonna kyonna so awo nno naddamu amaanyi naye ndabirira mukyala wange paka we waayitawo wiiki emu nga tumaze okukola CT scan eyali tawulira kintu kyonna n'atandika okuba nga bw'omukwatako awulira nga amaaso gakkakkanye n'atandika okuba nga asobola okumira yayina tube mu bulago ne baali bamuteekamu
bajimtera mu ICU olw'ensonga nti yali afunye secretions ngayiriitira kati okwokuyiriitira secretions bwe zikukwata mu bulago zikuviirako okufa so kati bamuteeka mu tube nga siza mu tube eyo ate nga tube eyo yekozesebwa okuyitamu secretions ezo bali bamusaakinga so kati se bw'atwandika okumira n'agenda nga improvinga mpola mpola etubwe eyo mu bulago bagimujjamu kubanga yali asobola okussa obulungi ng'ate asobola okumira obulungi ate nga ne secretions zizaali zikendedde so bwe tumala ekiseera ebyo byonna nga biwedde doozi zagenda zisemberera okuggwayo eza IV ezo kubanga emulago baagala nnyo omuntu ng'afuna eddagala erimukubibwa so si amakerenda obukerenda kakati ebyo babituukako nga doozi ziweddeyo ne bagamba nti kati kyekiseera mudde waka wano waakamalawo bbanga ki kakati wano tumazeewo emyaka 6 8 ngamba okuva emwava mu ddwaliro mu bulwadde kati wano tuwezezza wiiki 2 bili okuva ebabagamba mu ddeeka eddagala nga lingi baggamba ojjanja baki eddagala eryo erimu yalivaako kubanga buli mutendero gwe twagendangako nga bamuwandiikira eddagala naye waliwo ekiseera bwe kyatuukanga ne bagamba eryo musooke mulirinde muliveeko kati mudde ku lino kati eryo muliveeko eryo mudde ku lino akati waliwo omusawo ajja n'atujjanjabirako wano ewaka era yamutaddeko eccupa eyo then waliwo ne IV eno metrogil eneyamba ku peini eyamba ku bintu bingi abasawo bwe batyo bwe bagamba so naye ng'okusinga kati mu kiseera kino ayina amabwa ge gamusumbuwa okutunkula bawaliku nakulinga okuvunzeko oludda gye yeebaka waabeera n'alwayo nga ekitundu ekyo kivunda kigenda tekivunda naye oba nkiyite ntya sowaazi kwegamba kizaalebbwa naye kiba tekivunze kubanga ne sayidi eri bwekuto bwe kuli naye ng'obuzibu obusinga obungi buli eno kuba omuntu atamuvinga awummulira nnyo ku sayidi eno ngezaako okumukyusa naye oluusi neesanga ng'ate oludda lwemukyusizaako ate lwe lulimu lwe luliko amabwa so kaakati mu kiseera kino ayina amabwa tukozesa eddagala lino bayita aretiki tukozesa waliwo eddagala libayita fokonazo eno buli mpeka emu ya 1,200 yalabiseeko ne wano banna wali okola mulimu ki gwe nenali nvuga bodaboda wali ovuga boda nali nvuga boda kubanze ntunulira yina eddagala mu butuufu n'empunga nga simanya liriwo eryokuzaako liriwo eryasaawa mmeka nze kati mbeera ndiraba mbeera ndiraba ekikunoonyeseza omutima n'omukwano gw'olaze mukyalawo mu mbeera eno yonna gy'ayiseemu bantu bangi n'abafumbo ogenda olaba omwami alwadde omukyala n'agamba taata gundi si kyamusobola n'amusuulawo n'agenda gw'omutima wagujjawo ogwo buli muntu wabeera akulabeera n'ekirooto naye n'ekirala nti weetegereza nnyo enkula gy'obeera okuzeemu yekufoosinga okukuzaamu abaana naawe okweyisa mu bulamu obwo obw'okukula naye oluusi tekirabika bulungi kuzaala mu bakazi basukkamu omu abalala bakiraba mu ngeri ndala abaganda ennyo naye si bwe nti obwe nkiraba kubanga abaana abazaalezaale ng'ogenda ozaalazaala omaliriza ebizibu bizze nga tosobola kubihandolinga so nali nina ekirooto ekyokuzaala mu mukyalo omu abaana babeere ne maama waabwe era nakati nkyakirina kubanga ekituufu kiri nti sisobola kumulekawo sirina gwe nsobola kumulekera namwagala nga mukyala mulamu mulungi mulungi alwalidde wange so kati sirina gwe nsobola kumutwalira ng'afaanana bw'atyo
Oba oli awo singa maama amuzaalira singa badde akyaliwo nga teyafa. Ye yandibadde bwe twandibadde tukwasaganya ensonga y'omulwadde ono. Kubanga maama omulungi aba alina okujjanjaba omwana we. Naye okuva maama lwe yafa ne nkizuula nti ate nina okumwagala ennyo okusingawo. Olw'ensonga nti omuntu bw'aviirwako maama okuleka ng'oli tategeera maama obanga maama y'atategeera mwana. Naye abantu abo ababiri maama bw'aba ategeera omwana nga n'omwana ategeera maama. Temuyina bwe kwegamba tosobola kumulekawo. Era mu mbeera eno eyaffe ebiseera ebisinga w'olwala bakuzaayeeka ne bakuwa maama wa kujjanjaba. Oba oli musajja mukulu oba oli mukazi mukulu. So mukyalawo talina maama. Maama talina maama. Kati olw'ensonga y'okuba nti talina maama. Kati ate awo nasalawo okumwagala ennyo nsoseewo. Olw'ensonga nti ne wano nga munyiizeemu. Bano abasajja abakwata emiggo nga munyiizeemu n'ogamba nti omukyala kamukube. Kakati awo wakati awo nga waliwo ebimusobedde omukyala. Atuuka ekiseera n'ajuliza maama. N'agamba singa maama wange abaddewo. Kati buli kizibu kyonna ekijja nga kinene aba ayogera ku maama. Era buli w'abeera akaaba ng'obadde omunyiizizza anoonya omuntu oyo gw'anaasobola okubuulirako alina ekisenge ekigumu nga tamulaba. Kati ekyo kimuviirako okukaaba obutasirika n'okusoberwa. Kakati bw'omwagala omukkakkanyaako ku ekyo ekyandibadde kimutuukako ng'afunye ebizibu. So yeyo ensonga lwaki sobola kuleka mukyala ono. Ng'oggyeeko ekyo mukyala ono alina omutwe. Waliwo abantu abalina emitwe nga gibayamba kussa nakwogera. Naye ate waliwo omuntu alina omutwe nga guyamba abantu abalala. Nga naye kennyini gumuyamba. Nga ne bw'oba omulese ewaka oba oleseewo omuntu ow'amagezi atagenda kugaba bintu byo atagenda kwazika ngoye zo. Naye ng'ate tulabye abantu bangi nga wabeera n'omukyala naye ng'alemererwa n'okugula kando yadde okufunamu amagezi agajeewola. So ono si yeye abadde musawo ng'ayamba buli mukyala ono abadde musawo. Abadde musawo namuŋoonaawo yakolerawo ko waliwo famasi bbiri kuliko emu ku yo kwabadde akolera. Naye emabekako omwaka nga gumu yabeera yafuuka independent neyeekozesa. Era abadde ne druga shop e Katooke. So kya mukisa mubi nti ebintu ebyo byonna byonna byaggwawo. Bodaboda nagitunda olw'okuba nali nsuubira nti taata azaalira omukyala bwe tukwasaganya omulwadde ono. Ekituufu kiri nti naye yatuuka n'okwewola naggwaamu. Kakati nange ne ntuuka ekiseera ne ŋŋamba bodaboda eno gye nnina olw'okuba sirina muntu gwe nsobola kuleka ku mulwadde nze enkole kangitunde. Oba oli awo bw'anaawo n'omukyala ng'awonye nsobola okumutwala ewaffe oba ewa taata amunzaalira nze ne bwemba ngenze ku street asite obulamu bubaawo kubanga nze ndi mulamu siina wannuma. So omulimu gwonna nsobola okugukola asita gubanga gusobola okunyimirizaawo ne famire yange. Abaana baliwa? Ogambye olina abaana babiri. Omwana omu tulina mukwano gwaffe ate nga yamusomesa kati ye yasalawo amutwale kubanga abadde amaze ebbanga ddene nga tasoma kumpi kwagala kumalako mwaka. Naye ate mu ngeri endala omwana ono bebi ow'emyezi esatu mukulu w'ono yamutwala era yamulina abeera naye kasubira amulabiridde. Omwana gwe babajja mu ddwaliro gwe batujja mu ddwaliro yoyo yoyo gwalina emyezi esatu be baana babiri boolina. Abantu abagala okuyamba bayite ku namba ki? Abantu abagala okunyamba nina enamba ya MTN 0779 65 21 51. Airtel 07514 666 71. Ereeta mannya gaani? Ereeta gange Senkomi Geoffrey.
Senkumi Geoffrey. Ago we nali yatulaba ku da final channel. Omusajja ono ekikolwa kyakola kya buzira nnyo. Gw'oyinza okuba olaba eyo video nze ntuuse mu kifo era nkubuulira nti ekikolwa kyakola kya buzira nnyo ate n'omutima mugumu nnyo. Kati mwami Senkumi obeerawo otya? Kubona omulwadde tosobola muleka. Okutwaliza awamu Mukama yasinze okunnyamba kye nnyinza okugamba. Sinza kugamba bingi kubanga omulwadde ono okuva ku lunaku olusooka ng'alwadde paka leero nze muliko. So Mukama yayamba anyambye naye n'abantu be nkolagana nabo abanninaanye okuva mu ddwaliro gye twali. Kubanga mu ddwaliro abaali banninaanye ate be bannyambangako munkuumira nga ngenza okugula obuugi, caayi n'okumuleetera eddagala. Kabiru mu specialized hospital. Wanje kabiru? Biru eyo ku specialized hospital. Kubeera eri kye mmanyi kawempe lya bwereere. Naye era ndowoozaayo akasente eddagala lino basobola nti ojjanjabira bwereere naye eddagala. Ekituufu kiri nti na nga bwe twava e Kawempe nga tugenda nga batusindise mulago w'abakyala. Woodi eya Kawempe batasasula. Naye ebiseera ebisinga batera okusabayo ku akantu. Kugamba Mukama yannyamba buyambi. Nti oba nalabikira mu bizibu ebingi tebankuba bbiiru kubanga we naviira mu ddwaliro eryo. Omukozi gwe nali nnina awusigaalo yali ate amaze okunzirukako abbye essimu gye nali muwadde ya mukyala wange. N'eya neighbor wange. So kati bw'amala okugenda n'ensigala nzekka nga nina omwana ate nga nzijanjaba n'omukyala. Kati ate mu kiseera kye kimu ekyo we bansiibulira. Katonda yakuyamba. Awo Mukama yannyamba. Katusabe Katonda abalaba mwena interview eno. Ekisookera ddala njagala okwebaza. Nina kye nkuyigiddeko. Naye ate nkuyizeeko story eno enagirayo ngamba kanoonye omukulu ono. Kyeki omutima ogwo. Mbyoyogedde njizeemu ndowooza n'abatulaba nabo balina kye bayizeemu. Naye ate n'ekirala tubasaba okumudduukirira kuba bimpeereddeko ddala wabula katusabe nti mwenna abalaba musobola okumusindikira ku mobile money ne mumusindikira obuyambi ng'ofunye essimu ye. Nja kusaboddemu essimu ye kuba nze ebyo bimpeddeko. Eya MTN eri 0779 65 2151. Airtel 075 104 666 71. Kale katukusabire abatulaba bave nga basobola okukuyamba. Amin. Naawe era tusabe nti amaanyi go gonna Katonda aganukule kuba otaddemu amaanyi kyetaaga Katonda akwanukule obeere testimony oba ogende olunaku lumu oyogere ogambe ekyamagero ekyakutuukirira. Amin. Kubanga eddagala lyokka nze nkugambe nalitunuulidde nawonze buwonzi ate embeera gye ndabyemu omulwadde n'embeera gy'oyitamu nekakasa nti ddala oli musajja wanjawulo ku basajja abalala. Amen. So kuda final channel kwetu bado nako olwaleero tusaba omukulu ono mumuyambe. Mumuyambe buli kyonna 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 ku mobile money enamba ye. Ereta manya ki? Senkumi Geoffrey. Senkumi Geoffrey muteeka okwo obuyambi bwe abenga asobola okubufuna direct. Tokozesa mukutu gwaffe, kozesa namba z'essimu z'olaba ku interview kw'oba oyisa obuyambi bwe. Nzeza Nero, side eri waliyo DJ Tres ku kamera. Katukusabire mikisa mganda. Neyanza nnyo, neyanzege. Kama bawo mukisa.